Abari wano amina amanya baptale Bigson nga njagala katondo kuita mkwagala abantu atenda ne serving katondo kuita mkusavinga abantu spice dana lero mazali bwago ne banjinya bakola birthdays ne tubabira na bantu nga banobona boina ano mu compound yo so kitegeza waliwo ekintu ekyenja ulo mulamu bwo spice dana no mwagala nnyo kubanga yomu ku bantu benkubira na nyina campaign zendi mukole ezo kuyamba abantu ate she has never failed to reach out abeerawo najja na supporting abantu okukyalo kyange bakwagala abakyala ba as for women bakwagala because you have been a blessing to them and I'm happy that she's the change you want to see mu bantu abasinga kama ba blessings so spice webalinyo kwagala abantu ate eno yengeri kata jasolo kusasula mkubango tuziza abantu abamanyi mubitibi abo bonabona nga bazze wano because you're a good person so msaba katonda yeyongero kufula omwana mulungi omwana omuulizo omwana yagala buli omwa mwana tasosola mu bantu mukama katonda kwe mitima yijo kisinga okuyanira nze nkwagala nyo you know that and I always come and support you because you have been also a big support many of you who know Spice Diana mumulaba nnyo ku charity zange and there's no any way I can fail to be here because she's a blessed child she blesses others mukama mwado mukusa and thank you for inspiring before you expire you know tuino ku inspiring before we expire katona abantu wado mukusa tuino kukosa bulungi so Spice Diana nkusabira omukisa katonda bwe yagukuwa gukwongere naye ate ng'omukisa gw'ogulina saba katonda akuwa ekisa okumaintaini ng'omukisa ogwo kuba si byangu oyinza okuba ng'olina omukisa nene kulema okukola ki okumaintaininga so saba katonda akuwa ekisa ekyenjawulo kubanga okisobola okuzza bano abantu abantu abamu bakuŋŋaana abantu bafudde naye obanga bantu people can come and celebrate you that means you're great woman so keep being that ndoza tukkirize katonda olw'obulamu ne birthdays nyingi ennyo so tusabeko tata katonda mumulungi nkwebazaala mu kino mweyaze mu kifo kino gwe katonda bakatonda gwe katonda akebera emitima gwamanya emitima gyabwe kigiyanira mukama bonna mbateeka mu maaso go obagabirire mukama ngai bazze wano omukyala Spice n'abagabula ne bamuselebratinga kulobulamu bwe saba mukama taata otwongere amazaalibwa amangi mu maka gano wangaza nyo Spice Diana omuwa obulamu ate omuwa obulamu okukyusa obulamu bw'abalala mukama ngawe abadde akikola mukama mugabirire engalo ze teziraakingenga ensawo ze omutima gwe kyonna kiguyanira mukama taata kimukolere buli waana alinyanga leka bamalayika bo ab'obusungu bamusookewo wabanga omulaba esitaani nakyataddewo olwo nno obulamu bubeere obulungi era atambule n'eddembe era atambule n'okutya leka yongere okutya kubanga mu kutya amagezi mwe gasookera amina so taata nsaba obeere katonda mbulamu bwe ng'agaziya engalo ze ng'alina kyagala okukwata mukama kimuwe ku lw'omutima gw'omulungi katonda alingiza emitima gwamanya ebyo byonna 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 byawulire byayayanira naye ffe tuliwo okujulira kola olunaku lwo n'amuwa byonna era bw'anaavaayo testifyinga n'agamba badde katonda lwakubanga ndi wano mweyongere omutambuza amawanga mweyongere mutolere ku magezi go lekaleke kukola kusinzira kutegeera kwe wabula akole kutegeera kwe mukama mulungi wange kabaka ask you to increase in her and she decreases na buli kimu kyakola leka ategeere nti waliwo katonda nannyini ggulu n'ensi kabaka olunaku lwaleero leka bubeere olunaku lw'enjawulo mu bantu bonna abazze wano leka baleke kuddayo nga bazze mukama ababadde baweddemu essuubi leka baddibwemu essuubi ku lw'obulamu bwe tukusinza tugulumiza kuoli katonda eyafa n'azuukira na buli muntu wali wano obanga takutegeera nga mukama leka bakutegeere nti yegwe yesu kristo yekka eyafa n'ozuukira era yegwe katonda ow'ekiseera ow'omukwano eyawa omwana w'omu yesu kristo ajatufiirire kabaka leka tukutegeere era leka tulwane naawe era leka tutambule naawe wabula tunaawangulanga bona tubeere okumpi era tubeere kumpi yesaala yaffe mu linnya erya yesu kristo omunazaaleesi kusabira obulamu kusabira omukisa kusabira n'embaga ey'amaanyi bakuwase sikyekyo bamuwase mu linnya erya yesu tujje tunyumirwe toyagala kuwasibwa kalabe kayigiridde saala mukama katonda wamu oli mutuufu mukama katonda akuwa omusajja ayina entiisa ya katonda
omusajja tagenda kukulemesa omanyi katonda bwakuwa omusajja omusabanga ate abeere mu makate gammwe olina kubeera n'omu mu linnya erya yesu era neyo embaga loojo ojja tuyita si ekyo kuba era gwatuyita akalulu ka yesu kulira eroja yatuyita era nagabane mujje waliwo ekiriwo roja tukwagala nnyo bale tukuire roja tukuire roja nawe jangu wano roja sokoji roja jangu mukubire engalo ezamanyi roja ngajja roja ono musajja mulungi musajja mulungi nnyo roja ono era roja ono roja ono akubira akasimu nagamba levi kulikayo roja musajja mulungi so roja tukwagala nnyo bambi n'embaga otuyitiranga ddala nga mukama katonda abikoze ebyono haleluya olina esala gyewandyagadde olina prayer request kale banee mukama bampeera omukisa tusabye mu linnya eryani erya yesu thank you guys so much enjoy your day